Ebikumi n'ebikumi by'abasiraamu nga bakulembeddwamu jjajja w'obusiraamu omulangira Kasim Nakibinge, Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi n'abalala bakunganidde mu maka g'omugenzi Rajab Kaggwa mu kusoma dduwa y'omugenzi Hajjat Zamzam Nabbale Luyulika. Bamasheeka ab'enjawulo boogedde mu dduwa eno era ne bakubiriza abantu bulijjo okwagala ennyo bamaama baabwe. Asobola okujjuza mmotoka mafuta n'agiweereza mu kyalo n'akulira maama. Hajjat Nabbale Luyulika ye musajja eyayagala maama we ate okusinga bano abaana bwe baagala owaabwe. Supreme Mufti Sheikh Galabuzi asabye abantu bonna okugaba omusaayi mu ngeri y'okudduukirira omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka. Ategeezezza nti akulembeddemu abasiraamu bonna okugaba omusaayi. Bannakazadde b'eggwanga bamaama baffe 18 be bafa olw'ebbula lw'omusaayi. Lwekyo bwe twawulira ensonga eyo ne twanukula omulango ogwo era gwe njagala okukubira bannabutambala nti kaakati pulogulaamu eyo gye twaguddewo olunaku lw'okutaano eri mu ssaza ly'e Butambala. Omulangira Kasim Nakibinge asiimye amaka gano olw'okwagala obusiraamu ebbanga lyonna awatali kubwawulayawulamu. Nakibinge ayogedde ku nsaalwa eri mu basiraamu ensangi zino ne mu bantu ab'enganda kyagamba nti kirina okukoma olw'obulungi bw'obusiraamu. Ekisinza okutabula enganda zino era kye kitabula n'abasiraamu kigambo kimu nsaalwa. Teriyo nnyo binene biryawo nti kino oba kiri. Naye ate mu baseeka ate ensaalwa yo nnyingi esinga ne mu baluganda. Oyagala okugimanyira ye muntu omukoseera okubanga yeyogerako. Balonze Sheikh Fulani Naganda. Omanyi nze musinga. Obalondedde eri badde bakulaba. Abaana b'enju eno be bazizannya abantu bonna babeereddewo mu kaseera kano. Olw'okubeera nti tuli mu kujjukira omukadde waffe Hajjat Zamzam Nabbale naye ate tufunye essanyu lingi nnyo olw'okubeera nti tutunula ku bantu abafaanana bwe batyo. N'abasiraamu ne bannabyabufuzi bagenze mu bungi ku kyalo ky'Ebugoye mu disitulikiti y'e Butambala okwetaba mu dduwa y'omugenzi Haruna Ssemwanga, muganda w'omubaka wa Butambala Muhammad Muwanga Kivumbi. Dduwa ekulembeddwa mu disitulikiti kadhi wa Kampala Sheikh Habib Ruswabi. Ono alaze obwennyamivu olw'abasiraamu abasuse okutunda ebintu by'obusiraamu. Naye kati emizikiti gy'ewaffe giriko Masjid Not For Sale. Emizikiti ogisanga kani? Not for sale. Ene wamwe tekinnalabikayo. Ekyennyanja nga kinaavunda oba nga kinaaduda kisooka ki? Bwe tubeera nga ffe baseeka bashyuhu ffe tutandise okutunda emizikiti. Nina n'ekkanisa ze nalabako not for sale n'ekereziya ensi tebusiira ggwa. Muwanga Kivumbi ayogedde ku ngeri omugenzi gye yakwatibwamu obulwadde n'atuuka okufa era n'asiima abantu bonna abazze mu dduwa eno. Mu kiseera kya COVID Haruna yatufaako yalwala baalwala mebi tegaali byange. Puuzi ye yali Spy Master wange mu by'obufuzi nga bwenyina myanzi nange nalina Haruna wano ku kido. Akulira ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu alaze obwennyamivu olw'ekibattaka ekisuse mu ggwanga ekiviiriddeko n'abantu okubulwa bwe babeera. Mbulamu bwange ndabyeko ng'ebuli omwe wammwe mu kyalo mukkirira n'ekisenyi gye mulimira ng'era tuzaala abaana bangi ng'e batuwagira n'okuzaala. Abaffe ewammwe bantu bangi tebakyalina nabo babaziika.